Gwanga Uganda. Yamani Gwanyo e Gwanga ya fe opetu lole si sona. Obwakabaka bwa Buganda bufulumizza ebikoleddwa mu nnamutaayika 2018-2023. Enteekateeka eno etambuliziddwa mu ssemasonga 5 omuli okwenyweza, okukuuma n'okutaasa nnamulondo era muno Ssaabasajja Kabaka ayongedde okufuna ettutumu n'ebweru wa Uganda, okunyweza ebifo by'obwami bw'ennono nga Nnamusole n'ebirala nnyezeddwa, okuddaabiriza emmotoka eyali eya Ssekabaka n'ebirala. Ssemasonga ey'okubiri okugabana obuyinza nkola eya federo. Lwankubadde twazze kusirika, naye ate si kusirika butakola. Tulina okwogera, twasirisa eri abantu abalala b'ebweru. Ssemasonga ey'okubiri ey'okukuuma ettaka lyaffe n'okunyweza ensalo za Buganda era amasaza gano galambuddwa. Ssemasonga ey'okuna okukola obutaweera n'okuddaabulula ebyenfuna bya Buganda n'okusitula omutindo ogw'embeera z'abantu mu bulamu bwabwe. Ebyenjigiriza era ensonga 21 zikwatiddwako ne zigguka. Ssentebe w'olukiiko lw'abataka ofiisi tugirina. Olukiiko lwa Buganda kwe luli. Ssentebe w'abaamasaza oweekitiibwa Judy oba Judy kwali. Omuwandiisi w'enkalakkalira mu ofiisi ya Katikkiro. Omukiise ku lw'aba ssentebe b'ebitongole. Omukiise ku lw'aba ssenkulu b'ebitongole. Ekyo kiri Dr. Kati Anthony Wamala. Ssenkulu wa Bikaro ye muwandiisi waffe. Amyuka omuwandiisi w'enkalakkalira ya mu ofiisi ya Katikkiro ne ssaababazi w'ebitabo. Olwo olukiiko lwe mwateekawo lwe tubadde tulondoola nnamutaayika. Ssemasonga ey'okutaano y'erimu ensonga enkulu ey'okutuukiriza ebirooto okunyweza obumu mu bantu ba Buganda. Oweekitiibwa Professor Twaha Kawase Kigongo, ssentebe w'olukiiko olubaga nnamutaayika wa 2018-2023, atuukiddwako ebitundu 98 ku buli 10 wadde nga wabaddewo okusoomooza. Era nga twalowooza nnamutaayika ono nti entikko tujja gituukawo tuyita mu ssemasonga 5. Era nga buli ssemasonga eyo yalimu ebiruubirirwa. Mu kusookera ddala mu 2018 ebiruubirirwa byali 15. Naye we tumalidde emyaka 5 nga muyongeddemu ebiruubirirwa 10 kati biri 25. Kivudde ku mirimu emingi egikoleddwa. Omumyuka w'okubiri owa Katikkiro era omuwanika wa Buganda oweekitiibwa Robert Waggwa Nsimbirwa agamba nti mu lusirika wagenda kubaawo okubaga ebbago epya era nnamutaayika 2023-2028 kubanga owa 2018-2023 agwako mu Juni wa 2023. Omulamwa gw'olusirika ogw'omwaka guno gwe gw'okutegeka enteekateeka nnamutaayika mwaka 2023-2028 Buganda ku ntikko. Era bye tugenda olwaleero n'enkya ennaku ebiri tunaamala wano, tugenda kufuna okwetegereza nnamutaayika onaggwaako abuzaako emyezi 3. Katikkiro Charles Peter Mayiga agamba nti waliwo ebintu ebikyalaga nti Buganda okudda ku ntikko birina okukolwako. Tewali alina kubaagala, abaagala kuki? Gwe kola ky'oteekeddwa okukola olabe. Owamaanyi be bamwagala abalala bajja gy'ali. Amaanyi tugakozese. Emikisa tujeyambe. Tetwagala bino nti kifundi kwa kiri nsabira. Owoomumbuga asabye abakulembeze naddala ab'Obwakabaka baleme okutya okutandika ebintu ebinene okusobola okutwala Buganda ewala. Ebinene bisoboka ng'oli mumalirivu, sitwagala batiitiizi. Ekyokubiri, tulina kuba banyiikivu. Nabyogeddeko nga nzigulawo olusirika luno. Oteekwa okubanga weetegese okukoowa. Oteekwa okunyiikirira ekintu.
n'okikola n'okiddamu n'okiddamu n'enkya naluli naluli. Mbadde ngamba omumyuka owookubiri owakatikkiro nti wa emyezi gino esatu egyakayita omwaka nga gutandise gino gye mpulira ginsabudde. Nzuukuka siva wansi naye nzuukuka. Yes. Ekyokusatu ng'onootuuka ku binene olina kuba mugumiikiriza. Tewali muntu yali atuuse ku kintu kinene nga tayise mu buwonvu na buko abaakulimba. Bw'osanga omuntu yenna ng'alina by'akoze eby'amaanyi n'agamba nti ye bya amagezi gamwesera byonna byonna byali kuyisa mukka mu kisero oyo dduka alimba. Tomuwulirizanga nnyo omuntu bw'ati.